kagazo kaze zibwe okwere sawe nya. Bwe siruogera ko lero mbasiri ruogera kwanga nange nututte nyo. Eh! Kati muzikirize mdachi kazi nazo kaa ndulete. Nete koche nazo basubunde wezina akuma. Walu kaga! Emabega kona kutegeza. Nga Mathias Walukagga bwe yali alondeddwa okubanga ye mumyuka wa ssentebe w'abayimbi ba Kadongo ka mu ggwanga nga amyuka kikofiira DJ kakano olutalo kati ate luli wakati wa ssentebe n'omumyuka we kikofiira ne Walukagga lulu no banyabo ne bassebo nulese kikofiira abunana Walukagga okuba nti nno amiyimbidde ennyimba ze zonna ndi buli luyimba kikofiira lwayiiya nga Walukagga aluyimba buli luyimba kikofiira lwayiiya nga Walukagga aluyimba ekyo nno kigenda kubalwanya oboolyawo batuuke yonna gye banaatuuka okusinziira ku kikofiira agamba nti awulira nga akooye bwe kiba nga kitegeeza kusulawo bwa chairman wa Kadongo kamu jejisera agenda kubusulawo anyize kumata ninjogere ekigambo nze saya kula muntu ajayo nyemba za abantu Walukagga navayo najja nyamba lirawo kumuko naye nonze badde mulawula nga mugamba nti ayinza okubanga bukyaluma alume ensubi ono ayinza okuluma olubi mwami Walukagga katika nchi babuulira abayimbi mwenna Walukagga takoma ku kyakugyayo bujja nyemba wabula Walukagga omusajja oyo ayina omutima omubi atufuukidde akabizi musanja bananye nsirikidde ebbanga ddene ngenda kukwata ennyimba zange zonna Walukagga zayoza nzibawe awo ekya gurupu mu okukiŋŋamba mwebale nnyo naye nange kennyini egurupu ya Walukagga nabadde nagivuddemu wabula nga njagala omuntegeeza mu butongole naye bwe mukubira essimu tazikwata abamulabyeko mu mugambi ajje ekifaananyi kyange ku gurupu ye naye nze Mukama Katonda yampa okusirika nagenda ewa Walukagga nga yampise lubwama bwe yagenda omulimu ogwali guntutte mu vizoni eyo okuddayo namubuulira ekituufu ne mugamba nti nze sigenda kuyimbira nnyo wano kuba nyine ebintu bye nkola n'okuva mu Namige nali dayirekita yanzija wali kwa Perandi nandema nyina ze baaliwo basawo yabaani bambazira baaliwo bajulizi bange tukola agulimenti yaffe eyo y'omuntu bukulu etugenda mu gurupu enalabayo bingi byesinza nakugamba ene lutalonga lunene luno obudde nga tebumala kikofiira agamba nti Walukagga amuwola ssente ze tazisasula kyekimu ku bimunyiiza Walukagga mbadde naye mu vizo bw'aba yeetaaga okwewola ssente ajja n'azikwewolako Walukagga tajja ssente zaako z'omuwadde ebyo byonna mbadde mbikola lwakuyamba baana bali so singa Walukagga emirundi genzi gye gurupu eyo ng'eyimiridde emirundi mingi nnyo sibasabanga wadde ekyo nezeyewoze n'akola agulimenti nti nja kuziza taziza ekyo kireke nze twagana okukwatagana olw'okukutogera abaana wano navaawo ne ŋŋenda ku lonki ya njuba ne ŋŋamba nedda bannange omwana yeeyiya ne ŋŋenda ku lonki ya njuba egindi ebulenge olw'okuba muli mwalimu omuwala ye ndowooza gwakozesa omuwala ne mugamba nze ŋŋanze dayirekita gwagamba ne ŋŋamba omuwala nti abamu bajja kgenda naye ffe ababiri tugende tuyimbireko njuba Walukagga yakola buli kimu ky'asobola ate ng'atya okuŋŋamba ndiva mu gurupu n'ayogera ebigambo bijo biki omuwala n'amugoba kubanga nze kyemmanyi ndowooza akawala babina abayimbi ewuwe batera okuba bakyala be kati yeye ekengeri ekyo so nga te siwe tuli Walukagga agamba nti tasobola kwevuma na kikofiira kubanga musicale kikofiira ali wansi nnyo ezisookaba kikofiira nangumuulira n'ensonga nze entalo nze siriwo ntale nasizaagalira ddala kubanga ntala segawa esibadde mayitire ntuufu gyeruli terubaddeeyo ate singa rubaddeyo gasegawa gasayigirize tugenda kukola emyaka ebiri katuli mu kibiina kimu kati kwezibeera firimu z'abayimbi ngabwemanyi ale alina kyabuka agamba Walukagga agamba nti ekizibu ky'abayimbi bano baagala ate okukwata ye ali waggulu bamusike agwe ate mu kifo ky'okufunayo omuntu omulala n'ajja naye ne bayitimuka ne babeera abayimbi ab'amaanyi nga bonna we bali mbaagala nnyo lwakuba Kadongo kamu yabeera ow'amaanyi waliwo kyo battakafeero basudde ng'abantu abo basatu b'amaanyi naye abasale ennaku bwe balowooza nti ate bo okufuuka abamaanyi balina kusooka ate okujja Walukagga kumutta so tewaliza ogwokubiri ne tuwera babiri n'ogwokusatu ne tuwera basatu
Banange olutalo luno kudunene nnyo kusinga mbadde nsaba kandwerekereze munankani mu ngeri entuufu tulutandikireko baalunene nnyo okusinga akadde kano bwe kinaaba kitegeeza kukola lwokka tunaakola olunyonvu mweraba ebyo byemulidde bigambo bya kapalaga.